Atumatu ye atwaala Amajje Ge General Yoweri Tibabura Museveni omukulu amanyiddwa nga General Mbadi essaawa zino byasiba byebikutuka olw'obunkenke ate omukulu ono bwaliko obw'okwagala okumutugumbula bamujewo ku PROJOURN media gwe najo sinzira okubanga atumatu ku mukutu kwoli nagamba ensonga osoka nga no likinga video ate wobomaze mwatu no subscribing nga gwe omupya n'onyigana kadene tubanga ate tweyongerayo nsonga za maulire na inga ntumira kubana abali e Jordan, abana abali e Uganda, abali e Qatar, abali mu Oman, Saudi Arabia, yuna nimba gama anti chemu kola cha manye nyodala, era mwatu nsonga ziba za maulire eranga jeno o atwaala Amajje ate agayu PDF Amajje gonna mu gwanga omukulu jeno Mbadi, ate mwatu byasiba byebikutuka oluvanyuma ate mwatu mabega kao sorry, ekimotoka kya musalako bubi nnyo era nga reports za fulumanga kiragira ddala nti waliwo intention y'okuchekinga security yono omukulu ate mwatu balabe how standby security ye engeri gy'erimu naye byongo bitadde ku bbali Mbadi yeyongedde okweraliikirira olw'abajeno ab'enjawulo abavuddeyo ne bamulabula ne bamugamba nti ebintu bino ate mwatu ayinza okuba takimanyi naye waliwo abanoonya okumutugumbula nga we gwali ku speaker chalo yo Anita Among era ne bamugamba nti aina okwegendereza nnyo bulijja atambulira ate taina kuleka konvoyi oba taina kuleka basajja mutambulirako aba bakumi be olw'ensonga nti waliwo olukwe olw'okumutigumbula naye ng'ate naye yebuze ekintu kimu ani ayagala okumutta neerabira nti gavumenti gyalimu yatibwabulwa oyinza okukola by'okoze naye ng'ate mwatu baali bakuwadde ekifo ku settinga so omukulu oyo obulamu bwe agamba buli matiga naye ngeri gyali generali ayinza obutakyatula mu lwatu naye abantu abamwetolodde bebavuddeyo ne baba nga bawa reports ezo fetwala bakoche eche ekimotoka n'ekigambibwa kuba nti bingi ebize bimutuukako naye nga tebifulumira mu mawulire naye ebyo byonna tulinze tulabe ate mwatu ki ekituufu ani ayagala okusalako Mbadi naye nga PROJOURN media likinga commentinga hero subscribing.